Yaga wekani nabagambe kano ketwolekedde 18 okola ki atajiweza akole ki yaga lulabe tulina nakyago twatandika naye myaka mikulukulu Butelevu tukyagenda maaso ne amaloboozi mu kisenge tuli ku Theatre Bonita show ekutte waggulu ne wansi awalaya bannayuganda nze zikiriza kwegamba ebintu bye mwagala mbitegedde olwaleero wekijja mu entertainment ate ngera wano wennyini wendi nange negattiddwako mayinze mbawulira nti oyo ali ku stage nti yesebbanga nze ne mulindira ebweru mu show sibaddeyo munda nze show ndi mu kugimanyira wano bweru kyonna ekigenda mu maaso nange nkimanyira wano mu maaso ga kamera yange nze ne mbabuuza nti sebbanga ssebo senga bangambye yabadde gomesi ya bbulu sibaddeeyo n'oteekamu ekikooyi nsimbye n'omugongo bakuyita kuwogola n'owogola ku stage eyo senga mwefuza ekintu kino maloboozi mu kisenge lwaki maloboozi mu kisenge ebiseera ebisinga abantu abamu tubanga abamanyi naye nga tetukola ki tetumanyi ate waliwo ebintu ebyobuwangwa n'ennono nga tetulina kubisuula ate ekirala si kirungi nnyo kweyagaliza wekka kati buli omu singa baaba obeeraawo ng'omanyi kye bayita amaloboozi mu kisenge kikuyamba kifeevalenga ggwe omuntu omukwano gwo oba ojja kugutambuza bulungi kubanga amaloboozi obeda ge tukola gatambulira ku mukwano omuntu tomubowa ate nammwe abaami si bakyala bokka abamu mugenda nemowooza mbu omukyala yekka yalina okuyimba mu kisenge yalina okukola amaloboozi ono alya n'ono alya nawe omukyala bw'ateekamu ka aluto nawe teekamu beesi era byebimu ku byobadde oyisaawo wali muno mwanukule senga ku mulamu ogwa senga gw'oyisizaawo ekiro ky'olunaku olwaleero bibadde bya experience oba obikozerwa comedy experience ate era nentabikamu ne comedy nga kalakita nenga experience kuba nange ndi mukulu myaka 35 abakyala be naakaagala bo basiba mu kutiya sibeetikka era bwe tunaatuuka mu ggulu nga tugeze bagamba abantu bewaakaagala bakweteeke mu kyenyi bajjula ne bagendako ne mugongo naye nga byala ali omuntu asobola okukka wansi eno nakukwata eno wansi eno bye mbadde mugambye eno kati olaba omukwano kuba kweteekateeka nakuzibwa nakutuuzibwa ne bakubuulirira nti wayitako ewa ssenga kati ng'abakyala wagendako ewa nakakande okitegeera abakyala oyina ekintu kye bayita okweddaabiriza olujja lw'emmanja olwera n'olw'emiryango omanyi okujanjawaza ebyo bintu bikulu nnyo ebisingawo saagala nnyo kudda mu musomo nagambye nze mbadde buli ekigenda mu maaso eri nkifunira wano wabweru nze munda sibaddeeyo era njayigira ku bino ebiri ku kamera yaffe jjajja lujja muganda wange omuliga ennaku z'omwezi nga 5 omwezi ogw'e10 senga sebbanga yazzizaawo konsati ye tuzimbire senga sebbanga ave mu mazzi omanyi bannayuganda bansapootinga ogwasooka naye ennyumba yakoma kwolo